Okuva ku ntandikwa y'omwezi guno ekitongole ki NEMA kisenda abantu abagambibwa okwesenza mu lutobazi lwa Lubijja e Nansana. Olunaku lw'eggulo ennyumba endala ezigenda okumenyebwa zalambiddwa e Kawaala mu Lubaga ko n'e Bwayiise. Abaana abatuyiridde tujja kuvaawo naye tetulina gye tugenda tuteeka baana n'essaawa yakakati nze nnina abaana kkumi sirina gwe muzigo gwe ngenda kuyingira n'abaana kuba sirina na ssente. Abatuuze bano bayise enkiiko okusobola okwewozaako. Twasooka ne tuwaayo ebitundu byaffe ebya bajjajjaffe okubeera nga batuzimbamu omwala gutuggyemu amazzi ne tuba tusalako mitazi 15 ne tukkiriza kati ne bakomawo ku kidipu 2 bwe bakomawo ku kidipu 2 ne bagamba tebagenda tutwala bya bwereere ne batusasula. Bannange bwe baba nga baali wa gavumenti lwaki babadde batusasula? Bano basabye abakulu mu gavumenti okuyingira mu nsonga zaabwe nga tebannaba kumenyebwa. Kusaba taata kubanga oli muzadde, tukusaba naffe otufunire at least w'otuteeka nga bwe tulaba barefugi ababunzibunzi. Ffe okuva na leero paka ku Mande lwe bagenda okujja tugenda beerawo ng'abakulembeze ng'abatuuze kulaba nga tutaasa ettaka ly'abantu kulaba nga terikola ki teriwambibwa. Bano bagamba bamaze emyaka egisukka mu 20 mu kitundu kino. Emyaka mingi nnyo nze mu gy'ekyenda nayitanga wano ogenda okusoma e Bwayise ng'abantu bano bonna weebali, abantu baffe babaddewo nga bakola ate abasinga nfuna mpola. Gavumenti tolina butya bw'ogenda kunyigiriza abantu. Wabula ye akulira ekitongole ki NEMA bano abawadde amagezi okuleeta ebiwandiiko byabwe ebiraga nti tebali mu lutobazi luno. Bw'oba olaba nti notisi eyo ekuwerebwa mu bukyamu ng'okakasa ettaka liryo teriri mu lutobazi, oliwo mu butuufu, oliwo mu butali bumenyi bw'amateeka, etteeka likuwa ennaku 21 okwekubira omulanga eri NEMA okyalenjinge notisi eyo gye tukuwadde. Ono abawadde ennaku 21 nga baamusa olutobazi kuba bo tebagenda kusazaamu kugenda mu maaso na kikwekweto kyabwe. Ebikwekweto bigenda kumalawo sayidi zonna abantu we beesenza mu lutobazi, so tezigenda kukoma sayidi emu. So twandibadde tukubira abantu omulanga okuvaayo mu okuvaayo mu mirembe nga tewaliwo bintu byakusika muguwa. Mu kiseera kino NEMA ewummuza ebikwekweto byayo nga baakuddamu okusenda abantu ku bbalaza ya wiiki ejja nga ku luno bagenda kutandika ne Nabweru South Cell 1 ne 2. Hasfa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.